Abantu babiri kati zembuyaga ezikaza engoye nga bafiiridde mu kabenje akagudde e Kyanja ekiri mu ggombolola y'e Nakawa. Takisi namba UBE 292D bw'eremeredde omugoba waayo n'eyingirira bodaboda kwe babadde namba UFV 010G. Ababaddewo ng'akabenje kano kagwawo bagamba nti takisi eno ebadde eva Kyanja ng'edda ku mbuzi gy'esanze omugoba wa bodaboda n'omusaabaze n'ebasaabala nga waliwo abalala babiri abalumiziddwa ne baddusibwa mu ddwaliro nga biwala ttaka nga ku bano kwe kubadde n'omusaabaze afudde nga bamutuusizza mu ddwaliro. Etakisi ebadde tesiba ng'eva Kyanja egenda ku mbuzi otegera owa boda ng'ataddeko omusaabaze omu n'omulala ng'ayita ku pavement n'abayingira n'abakuba n'abaleeta eno mu bibaati. Ddereeva afiiriddewo, ababiri bali mu mbeera mbi n'omulala afudde nga bamutwala mu ddwaliro e Mulago. Ye ddereeva wa takisi olumaze okukola akabenje kano ataddewo kakola tondeka nnyuma ng'ono abuuse mu takisi ne yeeyokya ekibira. Esooka bagiyita Kensington Police Post eri wali mita 2 okuva wano. Poliisi eyokubiri bagiyita Kyanja Community Police. Ye poliisi enkulu eri wali eri mita ndowooza nga 4 okuva wano. Naye tewali musirikale mpaka batutte omulambo, tewali musirikale wa Kensington oba owa community yatuusewo ne kaakati. Oba basula batamidde. Kino kijja abagoba ba bodaboda mu mbeera ne bakukulumira poliisi olw'okulwawo okuggyawo omulambo gwa munnaabwe n'okutaasa ababadde bawonye akabenje kano kye bagamba nti kibaviiriddeko okufa. Poliisi okuva ku makya poliisi yakatuuka, tugikubidde ku makya 2:00 etuuse 3:00. Poliisi nfu, maiti zonna ziizino bakazijjawo. Kati olaba ku Kensington tewali poliisi, kitegeera bakubye essimu okuva ku 1:00, saawa zizino 5 zigenda 6, bakatuuka saawa zino eno. Abakozesa oluguudo ono bategeeza nti kati kafuuse kattiro olw'obubenje obugwa entakira. Naddala bano ab'amagye, bano aba LDU, bano abeefuula ab'ebbeeyi ennyo. Nze Museveni tuyambe, eggwanga li bubi bannaye. Ne ba MP be twalonda, twabalonda kudda eyo kutuula butuuzi bannaye. Twabalonda tukiikirire mutye mu ggwanga muno? Bakansala musaana mututeremu ku ddwaliro erya emergency n'ambulance ya emergency ebeerewo for emergency. Oluvannyuma poliisi ezze n'eggyawo emirambo n'egitwala mu ggwanika e Mulago okwongera okwekebejjebwa. Ananiya Nsereko yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV agaalero.